Nze waswa Emmanuel, mwebale nyo okubanga mtu goberera tusinzira ku Uganda lifestyle. Mugamba mutyame naje musinzira mwebale kaddeke mtuwa. Mbalamusizaako ne mbabuuzaako. Tuli ku countdown ya byakulonda. Era ng'eggwanga lyonna ebintu bisinga biyimiridde because abantu batunudde okulonda okugenda okubeera ennaku z'omwezi 14. Leero bwe ziba nga ziri ennaku z'omwezi 11 kiba kitegeeza ebula ennaku nga 3. Ebulayo olw'enkya n'olwokusatu. Ziba 2. Then kulwokuna akalulu kakwajje. Katutandikire wa ku nsonga z'akalulu. Katutandikire ku nsonga za peni. Waliwo obutambi obadde busaasaanyizibwa bannayuganda ab'enjawulo nga bagamba nti ab'ebyokulondesa balina peni ze bajje e China nga ze zigenda okozesebwa mu kulonda. Obutambi odabuna ku social media wano na wali nga bugenda busaasaana nti bannayuganda nti peni ezikozeseddwa zigenda okozesebwa mu kulonda nti peni bwino waazo agwerera. Tusimanyi peni bw'ogiwandiisa esobola okumala emyaka n'emyaka nga tevuddewo giwandiisiza okugyako ng'oyozezaawo oba n'osiimulawo. Yini ki? Sinamanya kintu kisimula peni ku papula kubamaze ebbanga sikiraba. Bokuluna abantu baatugambye okusaka obukutambi bwedde bwe tulaba nti peni ezigenda okozesebwa zaavudde China era nga mbu bw'otiikinga mu peni eyo esiimuukawo mu bbanga lya saawa 2. Kitegeeza bw'olonda ku saawa 3 zigenda okwera saawa 5. Nga akalulu ko kali invalid ni nebuza bwe kaba akakyagulanyi kagenda okusiimuuka peni yesi yemu egenda okozesebwa K7 oba katumukundu oba kaani omulala yaba afuniramu wa yenna aba akitegese kubanga peni zezimu ziba zisiimuuka. Era obwedde abantu basasanya nnyo ebigambo nti bannange buli mwajja ne peni eyiye ku polling station etugenda okulondera muleme okukozesa peni ezigenda okutegekebwa bannaffe ba Electoral Commission. Wabula onaku lw'eggulo omukulu ayogerera Electoral Commission ono amanyikiddwa nga Paul Bukenya. Mwami Paul Bukenya yavuddeyo n'agamba nti nedda engambo ezijinga temuzirowooza nako. Peni ezigenda okozesebwa mu kulonda ze peni z'ekika kya Nice Clear. Aba Nice Clear mbamanyi nganyini kampuni y'omugenzi omugenzi ani erinnya ligenzi naye omugenzi nganyini kampuni za Nice House of Plastics. Muruwana omugenzi Muruwana ina nyine kampuni yeyo yajireka ekola mapeni amasowani kopo batule n'ebirala. Batu gamenti kampuni yeyo eya Nice House of Plastic side zao mu Australia yeyakwata contract eyokola peni ezigenda okozesebwa mu kutiikinga obululu. Era mwami Paul Bukenya n'agamba bannayuganda bonna gye muli nti ku lw'okwewala obulwadde bwa COVID-19 buli munnayuganda alina eddembe okujja ne peni eyiye gye yeewulira oba olina biiki oba olina nantaraji oba olina nayisi gwe gy'oyagala peni gye yeewulira tijja kuwandiika ky'oyagala gy'oba oleeta otiikingisa akaluluko. Ye ensonga gye yawadde nti atwagala twewale COVID-19 kubanga COVID ajja kuba asaasaana singa fena tunakozesa peni kyetunaba tusanzeewo. Bo bajja kuteekawo provision za peni wali ze tugenda okukozesa naye oli waddemba okusituka n'ojja ne peni eyiyo w'olondera osobole nate okwetaba mu kulonda akaluko kakasitinge ate tulabe nti oba tugenda mu Uganda empya oba tusigala mu Uganda enkadde. Bwe kutyo bwe guli. Nze wasso Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.